Obadde omaze okuva awaka ng'ogenze ku mulimu, ddayo. Bw'aba mukama wo tasobola kukitegeera nti leero lunaku lukulu, waakiri ggwe lumutegeeze. Leero lunaku lwa kuwummula si lunaku lwa kukola. Emirimu gyonna over time. Olw'obukulu bw'olunaku luno eri Bannayuganda, kiruwa enkizo n'okumyusibwa ku kalenda ya Uganda. Ne bw'obika Museveni olunaku olwaleero oba ogenda kugwebeererako wekka omulambo. Ne bw'oba ng'olina ky'oyagala okuyisaawo kino nkulabula ku lw'obulungi bwo gumiikirizaamu onookiteekayo olunaku olw'enkya otherwise olunaku olwaleero tuli bbize kubanga ensonga zonna zeetooloolera ku mazaalibwa ga mukulembeze. Ensonga zonna zeetooloolera ku mazaalibwa ga mununuzi. Olw'obukulu bw'olunaku luno eri Bannayuganda, lugenda kumyusibwa luteekebwe ku kalenda ng'olunaku olukulu mu ggwanga. Ggwe ate olunaku kwe baazaalira omununuzi alumirirwa Bannayuganda ebyaddala, kwe baazaalira omununuzi ataalina bigendererwa, kwe baazaalira omununuzi eyava mu kalina ye n'ajja alumirirwe nze yeekolera Itongwa asula mu myala. Nabwekityo olw'obukulu bw'olunaku luno eri Bannayuganda n'eri Uganda ng'ensi, mbadde nsaba emirimu gyonna n'ebikola mubiteeke wansi, abakozi abaamaze edda okugenda ku mulimu mwediime, singa mukiraba nga bakama bammwe munaagezaako okubannyonnyola tebajja kukitegeera, mwediime mwenna alabe nga kkampani egenda kusigalira awo akkirize nti leero lunaku lwa njawulo, leero lunaku lwa muwendo, leero lunaku lukulu eri Bannayuganda era lwetaaga okuteekebwa mu byafaayo eby'ensi yattu Uganda. Ggwe ate mu nnaku zonna ezibaddewo okuva Uganda lwe yabeerawo, lwaki olunaku luno kwe yazaalibwa Mukama Katonda kwe yasalawo amuteeke? Kitegeeza nti olunaku luno lwa nkizo nnyo, olunaku luno lwa njawulo nnyo, na buli abadde alina ky'akutte ekikola nkwegayiridde kiteeke wansi. Mmwe abalina bye mwagala okukukusa oba abalina bye mwagala okuyisaawo ku lw'obulungi bwammwe, nkiddamu, ku lw'obulungi bwammwe mugumiikirizeeko kubanga temulina we mugenda kuyisa kigere. Olwaleero muudu ze tulimu ndala nnyo, ojja kwesanga nga ne bwe tufiirwa tuyinza obutabika. Nabwekityo yenna alina diversion gy'oyagala okuzannya, naawe alina amawulire oba olugambo by'oyagala okutuwa bijja kubeera bya mugaso nnyo singa ogumiikiriza olunaku luno ne lumala okuyitawo kubanga lukulu nnyo n'okusinga ensonga yonna. Ne bwe mpulira omubbi ku luggi sikuba nduulu kati. Ne bw'onvuma leero sigenda kukuddiza. Ne bw'onsongamu olugalo sigenda kukuddiza. Gwe bw'oba oyagala okukakasa gezesa oteekeyo komenti ng'envuma ku vidiyo eno. Ŋŋenda kukwanikula n'ekigambo kimu nti happy birthday His Excellence Kyagulanyi n'ekifaananyi kye. Bwe nnaaba nkuyambye nnyo nkufiirinze fiirinzeeko nti oyombyeko nange, ŋŋenda kukugamba sorry baaba tuli mu mazaalibwa. His Excellence Bobi Wine ow'ekkumi, mukama wange tukwagaliza amazaalibwa amalungi. His Excellence Bobi Wine gano amazaalibwa si gago kubanga emyaka gy'owezezza si gigyo. Otuddeko obulamu bw'abantu bangi, otuddeko essuubi ly'abantu bangi era kinaaba kya bulyazaamaanyi oba osanga singa ŋŋamba nti leero kujaguza mazaalibwa ga Pulezidenti wabula olunaku olwaleero kujaguza mazaalibwa gaffe kubanga oyo gwe tulowooza nti ye nnannyini mazaalibwa ago ate mwe muli essuubi lyaffe. Ke kati k'ekibiriiti akamu ke tusigazza mu kibuyaga omungi akunta ng'ate si kibuyaga yekka naye nga n'abakali okumpi abakeetoolodde abamu baagala kukafuuwa naddala mu regioni mw'ava. His Excellency Bobi Wine, amazaalibwa ag'omulundi guno ga muwendo nnyo eri ffe Bannayuganda naddala okusinga so si ggwe kubanga twali tetukisuubira nti tugenda kugatuukako. Ku bye tuyiseemu, ku bitukoleddwako, ku bitwogereddwako, mu ngeri y'otutukkakkanya, mu ngeri y'otutta, mu ngeri y'otuttattana, mu ngeri y'otukyayisa ensi, naye n'osigala ng'Omukama Katonda akyakuwadde obulamu si ku lulwo, ku lwaffe. Oba osanga singa ku Excellency byayiseemu omulabe Sitaani byamuyisizzaamu, yaalibadde yagenda dda oba Mukama yaalibadde yamutwala dda singa obulamu bwe tekyali kisumuluzo kya ssuubi eri Bannayuganda abangi abamukkiririzaamu, eri Bannayuganda abangi ng'essuubi lyabwe litudde ku ye. Excellency Bobi Wine, lwaki nkugambye nti amazaalibwa gano si gago? Kubanga obulamu bwo lwe lutindo eri abalala abandi ffe, era ly'essuubi ffe okuva mu buwaŋŋanguse, ly'essuubi Uganda ng'ensi okuva mu buwaŋŋanguse, kubanga eri mu buwaŋŋanguse. Ggwe ate ensi ki egasa ensi endala nga tennagasa yo, oba egasa abantu b'ensi endala nga tennagasa bantu bagiwangaaliramu? N'owulira nti M23 erumbye Congo, naye banguye nnyo batwale embwa amagye okutereeza emirembe Congo n'okutaasa Bannayuganda abaliyo, naye nga Bannayuganda abaliyo tebannalaajana nti twetaaga kuyambibwa, nga bannyinaffe bakadaama bwe baalaajananga n'emirambo egikomeddewo mu ssanduuko tugirabyeko nga n'abandi baabula. Minisita ow'ensonga z'ebweru w'eggwanga Okello Oryem, gwe naalikazizzaako nti embwa enjizzi ezaala enkolya, kubanga oyo mwana wa Tito Okello Lutwa, freedom fighter, revolutionalist, eyayagala eggwanga era eyalikulembera omwaka gumu gwokka wakati mu ntalo ennyingi. Mutabani we yavaayo n'agamba abo abaagenda e Saudi Arabia si ffe twabatwalayo, baagendayo ku lwabwe, naye nga babajjako omusolo, naye ng'abantu be bamu ate bagenda okunonooza Ekkongo okuzza emirembe gye batabayise n'okununula Bannayuganda abatannabakubira ku nduulu, naye nga babakubidde enduulu babeesambye. Mu bufunze, ensi yaffe eri mu buwaŋŋanguse, ne bannansi tuli mu buwaŋŋanguse. Ey'Excellency ow'ekkumi, ssebo, ggwe atuddeko essuubi ly'ensi yaffe, ggwe atuddeko essuubi ly'abannansi baffe, ggwe atuddeko essuubi lyaffe ffenna okuva mu buwaŋŋanguse. Nabwe kityo amazaalibwa ago si gago, era si ggwe wekka atalina kubeera busy, wadde nkimanyi ojja kubeera busy ng'omukulembeze w'eggwanga olunaku olwaleero. Kale ggwe kwasaganya ebyeggwanga engeri gy'ojja okubeera busy ng'omukulembeze w'eggwanga, ffeeno bannansi b'okulembera totulekedde kyakusalawo okuggyako okutuula ewaka okujaguza olunaku lwaffe n'okwebaza Omukama Katonda olw'amazaalibwa gaffe. Excellency Bobi Wine, munnange, tukwebaza olw'okubeera ettabaaza, tukwebaza olw'okubeera ekisumuluzo, tukwebaza olw'okubeera omuzadde. Era kimanye yonna gy'oli, mukama wange, ggwe atuddeko essuubi lyaffe. Taata, tukwagaliza amazaalibwa amalungi, tukwagaliza okuwangaala okungi. Excellency, tukulabeko ng'okaddiye naye ng'oli mu maka gye wawummulira oluvannyuma lw'okuwaayo obuyinza mu mirembe, era twagala tukulabeko ng'onyumirwa obukadde bwo, kubanga emyaka gyo gino ogimazeeko olafuubanira ffe. Oli mununuzi nno yennyini eyava waggulu mu kalinaayo ojja eno wansi bayeekolera itongwa gye basula bikukwateko era bakulumwe owulire nga ggwe akirimu. Oli mukulembeze ow'enjawulo awulira obulumi bw'otatuddeemu. Omukama Katonda yakutuwanga kirabo, His Excellence Bobi Wine. Omukama Katonda Teyakutuseera, yakutuwa mu bungi. Ekisigalidde ye ffenna okukwatira awamu gano gabeere amazaalibwa agaddirira agasembayo okuba nga happy birthday wishes tuzikusanza magere. Amazaalibwa ag'omwaka ogujja gakyayinza okukusanga ng'oli mukulembeze omulonde, wadde ojja kuba nga tonnalayira, naye gano ge gasembayo oba ge gaddirira agasembayo okuba nga toli mu ntebe. Ekisigalidde yenze naawe ne Munnayuganda yenna okukola ekisoboka okununula ensi yaffe. Otherwise, mwenna abalina bye baagala okuyisaawo, mwenna abalina bye mwagala okwogera, mwenna abalina bye mwagala okutugamba mu budde buno, matu gaffe maggale ku nsonga etali mazaalibwa, amaaso gaffe maggale ku nsonga etali mazaalibwa. Mugumiikirizeeko, kubanga omulima aba alima kukungula. Kaakati mmwe ekigendererwa kyammwe kinaaba kyo okutuleetera ekintu kye mumanyi nti tekirina we kigenda kuyita olw'amazaalibwa? Yenze yeekolera Itongwa. Emikolo wano ku embassy gyatandise dda okugenda obukwakku. Twasuze era tetwebase ffenna ng'emikolo gituwuuba. Nabwekityo, baganda bange ne bannyinaze, olunaku olwaleero it's a public holiday. Emirimu gyonna overtime. Ayina ekirabo kyo kyonna n'ekiba kya ssente, kimpe nkimulire, yajja okuba akiridde, kubanga kati yeffe ye amazaalibwa gano si gage yekka, gaffe ffenna Bannayuganda abamulinamu essuubi. Ate weewuunye n'abatamukkiririzaamu, kubanga ate embuzi yamanya ddi nti ensika gye bagisikaasikanya baba bagitwala ku ttale kulya muddo? Nabwe kityo, yenna alina ekirabo kimpe nkyeriire. Sijja kukituusa ekyo, so sigenda kikusuubiza era sigenda kukikulimba, nja kukyeriira. Yenze yeekolera Itongwa. Tuzzeeyo mu nteekateeka. Embuutu zigenda kutandika okuvuga wano ku ssaawa nga mu ssaawa ng'emu oba mu ddakiika nga 30 okuva kati. Happy birthday, His Excellence Bobi Wine. Owekitiibwa Allah akuwa obulamu obulungi, owekitiibwa Allah akuteekeko obukuumi, owekitiibwa Allah akwongere okuganja, owekitiibwa Allah akwongere okwagalwa, owekitiibwa Allah akwongere amaanyi, owekitiibwa Allah akwongere obuvumu, owekitiibwa Allah akwongere enniya emaliridde n'okusingako ku gy'olina. Otherwise, nja kuyimirira wano omwaka gwe oguddako, ennaku z'omwezi ezimu, olunaku lwe lumu, wadde nga lujja kuba lukyusizza olunaku, naye ngaennaku z'omwezi zijja kubeera ze zimu, nga ndi mu kwaddressinga omukulembeze omulonde alindiridde okulayira, era nga mumwagaliza amazaalibwa amalungi. Happy birthday, His Excellence Bobi Wine. Happy birthday, dear Uganda. Olunaku lwe wazaalibwa ne Uganda lwe yazaalibwa ebituufu.